gavumenti yakoze ensobi sebo omukulembeze w'eggwanga echa lockdown wakubye miss gamba abantu begendereza obulwadde SOPs bakole ebintu byonna byemulagira naye toggalira abantu house arrest tegenda kuyamba bate abantu bagende bekolere sente bajewo muga bajewo lockdown abantu bagende bekolere enaku tezina bakugwayo enaku nga tezina kugwayo lockdown yali ya the wrong decision abaja advising we are stupid abawa president amageza ago bamini sabogamba anti bali stupid simanyo bawe bamoya gamba scientists kole it is a final channel be in the know omukazi afiridde mu katale omukazi afiridde mu katale man ebintu bizibu nyo senyigo omukambwe wotaba affected oba infected boba infected oba affected and infected kati senyigo omukambwe ne loko down bambi mukazi watu nachanzi Hadija afiridde mu katale akedna kawa asangidwa mu katale nga yebase mu box president yawagamba musule mu katale nga afudde bambi kibinyo kigambibwa abadde mono obukosefu kosefu nayenge mpewe irabika ya muviriddeko okufa obudde bunnyogoke naku zino abali e Uganda namwe mukiraba obudde bunnyogoga bakazi batu babagamba basigale mu katale baleme kusasanya senyigo omukambwe naye simanyi lwaki bwe kityo bwe kiri olw'ensonga babaguzi bava waabwe bajje mu katale kitegeeza emujjamu omuguzi ayina senyiga omukambwe era abeera amusiizaawo mu katale anyway simanyi nasayansi ba pulezidenti bamugamba bano bo basule wano mu katale baleme kutambuza bulwadde naye kati bwe batandise okufa simanyi oba banasobola okusigalayo mu katale kibi nnyo eky'omukulu oyo okufa mali amalala agennaku Bishop Archbishop Ntagali afiridwa mutabani we Charles Birungi Ntagali afudde Archbishop Ntagali afiridwa mutabani wono naye yafudde bambi yafudde mu kiro kibi nnyo amawulire aga RIP gabeera nnyo ku mikutu ennaku zino ebintu si byangu mawulira amalala omukulu Joseph Kabuleta yagamba abateekawo lockdown byali bya kisiru ebya lockdown bya kisiru nnyo ye bwagamba eyo ndowooza ye simanyi ndowooza yo gwe zino lockdown ez'ekisiru ze tuteekawo lockdown kintu kya busiru omuntu akola lockdown kati kintu kya busiru era omuntu eyakola recommendation yeyo is an expert in stupidity ebyo ebintu byonna bw'otunuulira ebyo ebintu byonna noddamu n'okola lockdown ago magezi gakikaki twakoze ensobi kati njagala omukulembeze w'eggwanga amanye nti yakoze ensobi sebo omukulembeze w'eggwanga ekya lockdown wakubye miss gamba abantu begendereza obulwadde SOPs bakole ebintu byonna byemulagira naye toggalira abantu house arrest tegenda kuyamba bate abantu bagende bekolere sente bajewo muga bajewo lockdown abantu bagende bekolere enaku tezina bakugwayo enaku nga tezina kugwayo lockdown yali ya the wrong decision abaja advising we are stupid abawa president amageza ago bamini sabogamba anti bali stupid simanyo bawe bamoya gamba scientists kole bana science stupid bagende basome science peer reviewed study chengeza ako kugamba like lockdown yali wrong idea abantu bona bahala abantu bafa suicide abantu bafa depression abantu bafuna embuto nga miaka 13 abantu bakola abali bagenda musomero kugamba yaleta akatabanguko kanene kati ate tuddeyo kati at now nga tumaze okutegeera ebyava mu lockdown yasooka abantu abaafa endwadde ezisobola okuwona baali bayitirivu abaana abaafa baali bayitirivu abakyala abaafa nga bazaala baali bayitirivu abantu abali ku ARVs abataafuna ddagala lyabwe kakati abantu abo bangi abaafa
olokuba tebaina access to marwaliro ninga tebali badde balamu singa teyali lockdown atakati ne tujiddamu tuli bantu bakikaki obukulembeze kintu kikulu nnyo kati omuntu nagenda n'ateeka lockdown nga takirowoozezza nako talowoozezza ku ebintu ebigenda okutuuka ku bantu olw'ebiragiro byateekawo abantu abagenda okulumwa enjala abaana abagenda okubiira awaka ng'omuzadde amutunuulira omwana atunuulira omuzadde tewali mmere y'ensonga lwaki nkyawa lockdown eno because mmanyi eyavuwaza abantu because omuntu omusajja ng'alina amaka nga talina ssente oba omuggyeeko obusajja bwe tumulula abantu bagende bakole eno police state eya buli omu okubeera ku bunkenke teri amanyi kiddako kigenda kudeetera abantu bangi okufa mpozi nga kyoyagala abantu bafe so n'olw'ensonga eyo ekya lockdown wakoze ensobi nnene sumulula abantu sumulula eggwanga tugende tukole ssente zaffe ezo eza nabbanja bwe zinajja zijje bwe zitajje zirekeyo naye tusumulule tugende tukole ezaffe endowooza ya kabuleta yeeyo ne poliisi etaddewo obukadde abiri wangula obukadde abiri gwe kasita omanya omukulu ono badi dini bukenya bagamba ye mansita Sheikh Abu Diabi Dean Bukenya polisi emutaddeko miliyoni abiri bw'oba omanyi gyali yamba polisi naye kuyambe ekuwe ssente ekuwe ssente bagamba oyo mukugu eyategeka olulumba luli lwonna at least enanga bwatyo bwagamba so yamba polisi bw'oba omanyi gyali we wangulira obukadde abiri emitwalo ekkumi bw'oba tonnagifuna yo baayongeddeyo ko tine wiiki ejja bajja kuba bagaba emitwalo egyo ekkumi ejja nabbanja ssente ezo nazo bannaaye nno baasooka na bukadde butaano ku mukulu ono naye kati bukadde abiri wiiki ejja wenda eggwerako banaaba tebannamufuna ndowooza zijja yiigira asatu mpola we batyo nga poliisi ekugamba bano be baali mu lukwe olwafiiramu muwala wa General Katumba ne driver we at least enanga bwatyo bwagamba penge alina byayogera wano gambi kulekereyo olunaku olwaleero tukikole bwe tutyo nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulu okkuba ebifaananyi ne Ke Garden Grove College Buddo essomero lya secondary lyoyinza okwetaaga ng'okusoma kuzeemu gwe wenna ali mu secondary It is the final channel B in the No I'm out Otoba nyo na yoja kuchikuba Oja kuchikola kakasaba ya kwe unya Nanti chiba chiroto Chemba kugamba nti Chula wange chiloto Can come to reality Cause tole mela You were granted the victory Chula wange chiloto Can come to reality Cause tole mela You were granted the victory Nakera kumacha nendandika kapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwatayo Omuwanda kati yali mupalamenta Atesa mbuza nyoyo Obichakulanyi Ono yali yakowe jogo lya bazungu Okumira petha idawo ye ya Rwandawo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda katala wano mchibuga KCC eba ilibia na yerwe chiriba Ujia kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chula wange chiloto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko Kastole melako Nakunja kumula mwa Chula wange chiloto can come to reality Bajana kuido mularu Kastole melako Na ele melako You were granted the victory Oja wangula Kumana somango tambu zevigere Doku wa musubi kuwa nange na chikola Kungudo kwe na tambu lida pita konevu Gasasula peni chovola wana wangula Mu Uganda te mwali mumidali Akiba ya nuka ya tisa na wazungu Yakula we kuberireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida minda da oyo ya chikuba Waliwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zima Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafiru kuya oyo ye
hero Yaranyi sebola te yatiri za bandube Wachidi okufira kudyute Osadja wakadonda Teye kala kasa Kanaka imba kako single mother to vana vana Bajaja mwebale kulera wazukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza abateri andama nebatese za batubye babatuma Banadini abatuliowe mioyo Memutu yambo tukilize biroto bino Anti Chula wange chimoto Can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory Chisoboka Chula wange chimoto Can come to reality Uluna kurumoja chikuwa Kastole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafunana yoku singa kakuba Koze samanyi vamu Ya chansi sende bakola nkole life kuyiriba Nse ndabide naku mwapu kamingi Olinyaku stage na yete basasula Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day Njakungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Luliboro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jeja yambo mkumingiriza no wekanya Bwendi gata gata mwa president ngonde Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chula wange chimoto can come to reality Batu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba te mwisende Esewe kule mye Chula wange chimoto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Batu ita kumikolo jawe You granted the victory Wamala netuchikuba